الحمد لله الذي أكرمنا بدين الإسلام. الحمد لله الذي فضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا. ثم الصلاة والسلام الأكملان الأتمان على شفيع المذنبين وحبيب رب العالمين محمد ابن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله سبحانه وتعالى وراكبوه مراكبة من يعلم أنه يسمعه ويراه وتزودوا من دنياكم لآخرتكم وألموا أن خير الزاد التقوى. Aboluganda bebitiibwa amatendo amajjivu agatali mu bukendeevu g'owekitiibwa Allah nannyini kututonda ate n'abeera nga yatuleka ku mwaliriro guno ogw'ensi n'abeera nga ajja tubanja emirimu oluvannyuma lw'okuguvaako okusaasana emirembe ebiriri omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama owekitiibwa eyatujjira n'eddiini eno ey'obulungamu ate ng'era yagatta ku mirimu abannabbi ba Allah abasooka bonna gye baakulembeza. Baramira okutya Allah n'okutambulira mu mateeka ge naddala ng'omulamwa gwaffe gwe tuliko olunaku olwaleero yetteeka lya Allah erimu ku mpagi ettaano biidhnillah ekkulu ennyo naye ate ng'abantu abamu beefubyeko nnyo okulaba nti balituukiriza, abalala ne babeera nga balyerabidde oba nga bagayaddemu. Kale abooluganda ab'ebitiibwa, empagi eya zaka, kubanga mu busiraamu obw'ekitiibwa buno eno Allah ow'ekitiibwa yategeeza nti dukhulu fi silmi kaafa, naga nti obusiraamu tubuyingire tubuggweremu. N'abeera nga teyatulekerayo nsonga yonna okuggyako nga yajja aginnyonnyola. Bw'atyo obusiraamu bw'atavaayo n'agamba nti sheekhe nze ku mpagi ettaano ennya era mba ntambudde bulungi nnyo, ey'okutaano Allah ajja ginsonyiwa engeri gye ntambuzza zino ennyo obulungi. Buli kimu tukikola okusinziira ku busobozi bwaffe biidhnillah. Abooluganda ab'ebitiibwa, mbalamira okutya Allah n'okwetegereza ennyo empagi eno eya zaka. Tumwebaza nti Allah akyatuwadde obulamu mu kaseera kano akalimu okugezesebwa okungi ennyo okw'obulwadde obwa COVID-19, era ngaffe aba House of Zakah and Waqf Uganda n'ebitongole ebirala ebiweereza by'eddiini twongera okubakumaakuma nga tubakubiriza okwesabira kyekisookera ddala. Ekyokubiri okulaba nti nno tufaayo nnyo okulaba nti standard operating procedures tozigoberera, era tekikugaana kubeera na masikio ng'otambudde, tekigaana kufuna musaalo gwo n'oguteekawo ogutadde n'olyoka obeera ng'osaala biidhnillah, kunaabako mu ngalo n'ebirala ebifaanana bwe bityo. Kubanga n'empagi ya zaka gye twogerako olunaku olwaleero ate ekugasa nnyo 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 ng'obadde mulamu n'osobola okugyetegerera n'osobola okubeera nti insha Allah ogituukirira. Therefore empagi eyo nkulu nnyo, naye tukuuma obulamu bwaffe mu ngeri gye tusobolamu, ate watawakkala ala alhayyi alladhi la yamuutu, n'okulaba nti n'obwesigwa bwaffe bwonna tubussa mu Allah subhanahu wa ta'ala. Empagi eya zaka gye tutunuulira, wotunuulira guno omwaka ogenda olaba nga Desemba wuno aweddeko, ate n'otunuulira nga tuzze tutambula biidhnillah, ne ku kalenda yaffe eri ey'obusiraamu biidhnillah naye ogenda okulaba nga tutambudde. Naye kyova olaba nti epimirwa nnyo kigero kya emmaali y'omuntu oba ebintu mwagenda okuwa zaka okulaba nti nno bimaze okuyitako omwaka. Kyova olaba tujja tugeraageranya mu mbeera efaanana bwetyo. Kale kikulu nnyo abasiraamu abasinga n'abantu ab'enjawulo ogenda okulaba nga bajja beebalaabalamu nga babalanga omwezi ogwa Desemba, ate ye mwalina closing stock mwagatta ebitabo. Kale bwe tujjukiza ku mpagi eyo kiba kikulu nnyo. Empagi eya zaka nkulu nnyo mu busiraamu bwaffe, era y'emu ku mpagi abantu gye basembyayo okutunuulira ng'oluusi amaze n'okukola empagi esingako eyo obuvunaanyizibwa. For example,
omuntu agenda n'agamba nti seeka nze nkolerera kugenda ku hijja n'atereka obukadde 20 oba 25 alabe nti yeetegekera hijja n'akola hijja guno omwaka n'akola hijja guli omwaka naye ng'empagi eya zaka tagituukirizanga. Lwaki? Kirimu okubeera nti tusomesa n'okuyigiriza abantu bajjulule ekifaananyi kya zaka baleme kulaba nga omuwendo gulina kuba munene nnyo gulina kuba gutya wabula ng'ategeera obuvunaanyizibwa bwe. Era oluusi attention eyo esinga kuva mu kubeera nti omuntu agenda n'atunuulira nga empagi zonna ezisigadde nga yijja eyo wogenda wokomawo bakubira amataali ne bakwaniriza ate mu zaka agenda okulaba nga tewali ttaali lyonna nagaseeka nze njagala eri nkomewo banyambaza ekimuli okitegeera abantu banjalira omufaliso omweru ewaka tusitule ebidaala ab'omukyalo tubakakase bonna nti nno ku kitundu kuno kuliko haji mashallah ekyo kirungi wabula ekisinga okuba ekikulu bw'oba otuusizza akaseera naddala ku mpagi zineeno nga bw'oziraba biidhnillah obeere nga otuukiriza. Zaka is the second practical pillar of Islam. Zaka w'ogitunuulira bw'oti bw'ojja mu mpagi z'obusiraamu ogenda okulaba nga yo yeri practical kubanga erimu wa atu zaka ogenda okulaba nga oyina okwenyigiramu biidhnillah n'okuwaata n'obeera nga owaayo. W'oyogera shahada ya ku mutima kubanga n'omuntu yenna nga balina erinnya lye bakozesa nti kweganga naye nga kyengezaako kutegeeza nga tasobola kwogera era wakkiriza shahada ye ku mutima Allah w'ekitiibwa akola ki? Agikkiriza kubanga bal yanzuru ila qulubikum Allah w'ekitiibwa atunuulira ku miki ku mitima gyammwe. Kati ne tujja ne tubaayo ne swala ogenda okulaba nga yeri practical wa aqimu salata wa atu zakata empagi ey'okubiri eri practical gy'osobola okukola ogenda okulaba nga ki? Zaka. Era Allah yagikaarana nnyo yagisembereza nnyo eswala buli woolaba mu Qur'an ey'ekitiibwa era Allah najja agyogerako emirundi 28 mu Qur'an ey'ekitiibwa ng'agiriraanyise ki? Eswala naye paka ku mirundi 3 biidhnillah. Zaka eno baganda bange abatambula naffe mu misomo egy'enjawulo House of Zakat and Waqf Uganda giteekateeka ne bannaffe bano aba Shukran Da'wa Center ogenda okulaba nga abawalimu bajja bagitugaziyiza biidhnillah. Era zaka eno ogenda okulaba nga bajja bagitemaatema okusinziira ku buli omu obusobozi bwe okusinziira ku buli omu ekiseera kye n'ebirala ebyetoolodde. Era ogenda okulaba nga n'atasobola kuwa zaka olw'okuba ekigambo ky'okuwaayo kikulu nnyo mu busiraamu Allah w'ekitiibwa yamuterawo option ya kwegamba voluntary charity n'ebirala ebifaananako bwe bityo okuwaayo okwekyeyagalidde nga si kwa tteeka naye nga nako kukola ki? Kudda eri obusiraamu. Era ogenda okwetegereza obulungi ng'abantu bonna baba bakuŋŋaanyiza atasobola kuwa zaka abeera nga waayo sadaka n'ebirala kyova olaba Allah w'ekitiibwa okumanya ne sadaka nkulu nnyo wa atu nisa aswadukatuhunna nihla ogenda okulaba nga bwe yali ayogera ku mahare getuwa abakyala yagamba nti yagiyita sadaka okitegeera. Ogenda okulaba nga ne mu Qur'an ey'ekitiibwa Allah w'ekitiibwa we yali ayogera ku miteeko abantu abakwatwako zaka yagamba nti no innama sadaqatu lilfuqara'i walmasakina paka aya nga bwe gwayo mu surati Tauba yagiyita sadaka. Ate kati omuntu olunaku olwaleero omuntu atunulira sadaka naga nti nze seeka sinatuuka kuwa zaka omwaka guno guweddeko sirina niswabu n'ebisigadde kale sadaka weeri olw'obukulu bw'ekigambo ekyo naye nga zaka kigambo kikulu nnyo era Allah w'ekitiibwa yagiraalika mu mwaka ogwokubiri oluvannyuma lwa hijira hatta al-an tevangawo. Wano wonna ngezaako kwanjuluza ku nsonga ezimu eziyinza okukugaziyiza ekifaananyi ekyokuwaayo mw'oyinza okkirabira sobola okulaba nga House of Zakat and Waqf Uganda omwaka guweddeko bagenzeeyo ne bagaba embuzi bagenzeeyo ne bagaba obugaali n'ogamba la hawla wala quwwata illa billah aba bagaba embuzi nze ndibawaaki mu mbeera eyo yonna waliwo collections nnyingi nnyo ezikolebwa
bantu bali mu bwetaavu bwa mmere naye omulamwa gwaffe olunaku olwaleero ekigambo ekiyitibwa zaka twali mu musomo ogumu era ogwa House of Zaka mukadde waffe Dr. Abdul Hafiz najja tugaziyiza ekifaananyi kino natutegeeza nti nno olunaku olwaleero statistics ziraga oba okubalabala okugatta okwamangu okuviira ddala mu IDB ne UNDP United Nations Development Program batulaga nti nno zaka ekuŋŋaanyizibwa mu nsi yonna eri wakati wa $2 ne trillion namba kiraga nti omuwendo ogwo guba munene nnyo oguva mu collections ez'abantu mu mpolampola okwo kwotunuulira era ogenda okulaba nga bajja bikozesa nnyo ne barecommendinga nti bajja kukozesa zaka oyo oba ssente ezo ezikuŋŋaanyiziddwa mu kye tuyita SDGs Sustainable Development Goals amakulu nti ebintu byonna ebigatta abantu bonna naye nga bikulaakulanya basobola okulaba nti nno bakyanolingako sente ezifaananako bwe zityo oba ebikuŋŋaanyiziddwa ebyobugagga bwe bityo mu kulaakulanya abantu ekyo ne kikulaga ekifaananyi ekinene nti gwe zakaayo gy'owanga omuntu weeba egwa mu $10,000 weeba egwa mu $20,000 weeba egwa mu $25,000 tokitunuulira ng'ekitono ennyo ekyasobola gwatta ku ggwanga kiyinza nnyo okutegeeza nti oli waagiwa n'olinaawa $2,000 n'olinaawa ogenda okulaba nga kyetugatta ng'ensi yonna kisobola okutwala mu maaso abantu era n'okuyamba abantu ab'enjawulo kakati nno okwejjukanya kwaffe kujja kusinga kutambulira ku mpagi bbiri ekisookera ddala baganda baffe ab'ebitiibwa ke kaseera kanene buli omu abeerenga afuna okwebalabalamu afuna okubeera nti afaayo nnyo okwenyagira empeera za zaka zineeno abeerenga azijjawo era nga tuginnyonnyola mu mbeera eŋŋonvu kubanga abawalimu bazze bakinnyonnyola nnyo lwaki ensonga ezimu nsonga ki lwaki abantu abamu ayinza otunuulira omwaka nga guno nga guweddeko lesemba naga sheikh nze sijja kusobola kuwa zaka ezo katusooke tuzitaggulule obeere ng'oddamu amaanyi olw'okumanya kunene kw'oyinza okuba ng'ofunye n'emisomo gyaffe emisigadde abantu gye bagenda okujja nga basoma era mu gifolowinge ku Facebook page yaffe ku Twitter handle zaffe n'ebirala byonna platforms zaffe insha Allah esookera ddala al-bukhli omuntu agenda n'atunuulira al-bukhli kitegeeza obukodo sitakange omuntu agenda n'atunuulira bw'ati nga wallahi emaali ye bw'anajjamu zaka agaseeka badde nkuŋŋaanyiza ssente zange nga ndi kumpi ddirwe kutuke kati bwenzijjamu bwe nti nterekera baana bange naye Allah w'ekitiibwa yatunuulira abantu abakodo naga nti alladhina yabkhaluna beba abakodowala wayamuruna nasa bilbukhli balinnya n'eddaala ne bava kuboka ennyinyi okukodowala ne bagamba nti abo babagamba kimmwe temuwaayo sente zammwe bajja zirya era zaka yakuliibwa okitegeera tetugikuŋŋaanya kubeera nti etunulwako awo bwetyo ne albukhli ekitendo ekyobukodo kibi nnyo era omuntu ogenda n'omusanga ng'asobola okuwaayo mu kintu ekirala naye nga kino ekyazaka ayinza otunulaga nti sente zange siraba magoba gezizza wali eriwe ngenda mu lotale oluteekamu $20,000 bangamba osobola okuwangula 10 osobola okuwangula 2 osobola n'okuwangula akakadde sekakanjira nzaaza sente zineeno subhanallah likudus onafadde ne al-bukhli ekitendo ekyobukodo kibi nnyo era abantu abamu bakikulembeza nga bawa zaka era yemu ku nsonga egaana abantu okuwa zaka eyokubiri al-hasad ensaalwa omuntu agenda n'atunula bw'ati nga bw'anaaba awadde zaka agenda kukwatibwa enswala abalala okugaggawala oba abalala okubeera nti bafunamu babeere bulungi ensi eno efaanana nga bw'olaba engalo zino tezenkanankana faddalna ba'dahum ala ba'din ne bannabbi ba Allah yajja abasukkulumyako abamu n'abakolera ebirala abalala n'abakolera ebirala kati naffe lwaki tetwenkanankana
kwegamba liyattakhidha ba'dhuhum ba'dhan sukhriya abantu tufune engeri eyambagana mu society naye omuntu bw'atunuulira bw'ati nga bw'anaawa zaka abantu bayinza osituka ate ne babeera nga bamwenkana mu bugagga aba bakwatibwa ensaalwa alladhina yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadlihi nakwatibwa omuliro ensaalwa naga nti nedda seeka nedda muwalimu nze okusinziira bwendaba abantu baneeno wonna abamanyize ennyo ssente wenna abamanyize ennyo bagabira bajja tuuka ekiseera nga tebakyandabawo bajja tuuka ekiseera nga bansusseeko al-hasad ekitende ekyo nakyo twetaaga tubeere nga tusaba Allah abeere nga akitutaasa su'udhanni ensonga ey'okusatu lwaki abantu ayinza okukaluubirirwa okuwa zaka ng'abazeebazeemu n'atunula bw'ati n'agamba seka mbadde nakuleesa mbale balemu naye ensonga ey'okusatu su'udhanni endowooza embi oba enkyamu n'okulowoolereza ayinza okutunula bw'ati wallahi agenda okulaba nga zakayi eno waanaagiwa bagenda girya abawalimu bagenda girya tewali muwalimu alya zaka okujjako nga alya zaka mu ekyo Allah kyeyamukola kyeyamuwa ngoba nti aba house of zakai tunagikuŋŋaanya eyo ate kati fe ab'Ekampala ate zaka yaffe ate ffe so obwanni endowooza eyo enkyamu Allah ow'ekitiibwa ye kennyini ye yatematema zaka egenda eri baani egabirwa baani tewali muntu ajja gamba nti no tugenda kuŋŋaanya zaka tugituusa awo nga tugitunulako butunuzi seeka luli nakuleetera abasiraamu 4 luli nenkuleetera 10 kakati guno omwaka naguli twakawazako emyaka 10 tuwezezaawo mmeka zaka olukuŋŋaanyizibwa lilfukarai wabawabwavu walmasakina emiteeko gyonna nga Allah weyagitematema babeere nga bagifuna si yakutunulwako so udhanni therefore tolowoolerezanga noga nti okusinziira bwendaba zaka yange eyo bayinza okunkola obubi oba obulala endowooza eyo baganda bange eba nkyamu biidhnillah ensonga ey'okuna lwaki abantu bayinza okukaluubirirwa okuwa zaka bino era tubyogera abawalimu bannaffe nga basomesa eyo abantu babeere nga babawa education ng'omuntu tonnabeera ng'omugamba okuwa zaka n'ebisigadde bino ayeetaaga obimanya kubawo atabimanyi oluusi banneeyo gyayitira bayinza okutunulamu ne bagamba nti gwe totunula kino abo tobalabe engatto ze bambadde bagaggawalidde mu maali y'obusiraamu nam ensonga ey'okuna aljahal obutamanya omuntu agenda n'atunuulira bw'ati naga nti njagala kubeera nga mpa zaka oba njagala kuwa saddaaka yange oba nina wakufu gye njagala okuwa obusiraamu naye n'aleeta omuntu atali informed oba atamanyi ku ngeri ki gye tujja mu miteeko egy'enjawulo egya zaka timuwano tujjawo bwekiti wano tujjawo bwekiti kakati omuntu n'ajja okubalira zaka naye olw'obutamanya n'akuwa ekifaananyi nga si kituufu. Nali mpulira omuwalimu omu yagamba nti musajja yajja okubeera nti abalabala zaka mu maali y'omugagga n'atunuulira ennyumba bw'ati omugagga mwasula nga tannabala oba tannaba mu educatinga ku kikyayinakuwa atya oli ku poloti yiika 2 waneene muyenga tusooke tuzibaleebalemu n'asooka abala ate enju n'asooka ate abala ebiri mu nju n'asooka abala ebiri ki subhanallah omusajja n'alabanga akaluubiriddwa nnyo olw'omuwendo ono gwe yali ataddewo omuntu najja n'ayimirira ku ggana ly'embuzi naga ezo z'olina zonna okusaliza wali okudda eri subhanallah aljahal obutamanya butukoze bubi nnyo mu umma olw'ensonga nti omuntu akuwa education etali ntuufu ku kintu oba okumanya okutali kutuufu ku kintu abantu ne bamaliriza nga bakaluubiriziddwa ate nga Allah w'ekitiibwa yatwanguyiza empagi efaanana bw'etyo. Therefore baganda bange ab'ebitiibwa okumanya kwa zaka si nti buli omu aba akumanyi. Toveri n'ogamba nti nina accountant mu Yobos, nina accountant mu Gondi, nina accountant mu Gondi auditor. Yirimu gye bayina esobola okubanga erimu ebibalo naye tekitegeeza bibalo binene ebya zaka. Oba nina seeka asobola okubanga mashallah mulungi naye nga Sheikh Muarrikhu yakuguka mu byafaayo bya Busiraamu. Ayinza okubanga Sheikh mulungi naye
naye wanahawu yakuguka mu lulimi nga ye sekta ye toga nti nina hafizu wange namujja ku tahfidhu ajambaliremu wano zaka nti lwaki nti amanyi aya ekwatagana ku zaka jamani ekyo kiba tekimala twetaaga okubeera nti tusoma tufune education ku zaka nga tonnagiwa oleme kubeera nti okaluubirizibwa era gwe mugaso gw'emisomo gino eno ogenda okulaba bwoti n'okukiraba obulabe wano nti my 2.5% okitegeera you go further and ask questions ate bwemba bwenti n'ebirala ebifaanana bwe bityo biidhnillah. Tubadde tutunuulira ensonga nnyingi nnyo lwaki abantu tebawa zaka naye tujjeeyeezenya zituyambeko okuba nti twekubakubako enfuufu. Tugambye esooka obukodo al-bukhli, ekyokubiri al-hasad okukwatibwa abantu ensaalwa banampitako, ekyokusatu su'udhanni endowooza enkyamu ng'omuntu alowooza nti nno bajja kulya ssente ze bajja zikumpanya, ekyokuna al-jahal obutamanya omuntu n'abeera nga abalala tamanyiddeeko ddala nti nno bawa zaka era ogenda okulaba ng'omuntu oyo kimwanguyira nnyo okuwa sadaka etali obligatory n'abeera ng'ate akaluubirirwa nnyo okubeera ng'awa zaka lwa nsonga kino akimanyi. Wawulira mu muzikiti nga bagamba tuyina ekyetaago, tuyina omuzibe ali eyo emabega, tuyina omuntu omwetaavu n'ebisigadde, alinya mangu imaani n'aga nti oyo mugulidde akagaali ka mitwalo 25 ezo sente biru y'amasannyalaze yonna ngisasudde. Masha Allah, mirimu mirungi naye wafunako ku education ya zaka kubanga Allah w'ekitiibwa asobola okuba nga akuwadde obusobozi ku byombi. Ensonga ey'okubiri gye tutunuddeko gye tugenda otunulako ti mugimu ku migaso gye wanditunulidde gwe ng'omuntu singa oba weebazeebazeemu oba singa bakubalaabalamu n'obeera ng'owa zaka. Ekisookera ddala hifdhul maal, zaka bw'ogiwa ekuyamba okubeera nti Allah w'ekitiibwa akuumira emaali yo. Abawalimu ab'ebitiibwa batunyumiza ekyafaayo ekiri mu Qur'ani ey'ekitiibwa ekikwatagana ku Khidiri ne Nabbi Musa we yajja atambula eyo ku lubalama lw'ennyanja n'ebisigadde. Khidiri yasanga abaana munaye nga balina eryato n'ebirala bingi nnyo naye zimu ku nsonga ze yawa Allah w'ekitiibwa yagamba nti wakaana abuhuma swaliha, kitaabwe yali musajja mulongoofu. Wakaana abuhuma swaliha, taata waabwe yali musajja mulongoofu. Muzitafsiri ez'enjawulo ne bajja nga batuteekululira kye baali bategeeza mu taata waabwe okuba omulongoofu. Muzimu ku nsonga ze bajjayo nti kaana omusajja oyo yali musajja awa zaka mu maali ye. Allah n'abeera nga yagimukuumira abaana be oluvannyuma lw'okufa kwe era ne babeera nga baaganyulwa mu maali eyo. N'abeera nga Allah w'ekitiibwa yagimukuumira. Tewali muntu ayagala kufa ate abaana be basigale ku nsi nga yatakafafuna nnaasa nga basabiriza nga bawangaala bakola ki basabiriza. Ekyokubiri sidqul muzakki, Allah w'ekitiibwa kubanga almal mahbub fi nufus, abantu twagala nnyo emaali naye sidqul muzakki okukakasa n'omuntu ono okubeera nti atuukiriza attribute y'okubeera nti atya Allah n'abeera ng'akola ki awa zaka. Mu bufunze era mu musomo gwaffe kubanga abawalimu bajja kujja babitugaziyiza bino wammanga bitunuleko nga muganda wange atulaba era atuwuliriza mu kaseera kano kennyini. Tugambye nti ensonga abantu lwaki tebawa zaka netuwaayo n'emigaso ebiri gyokka naye ne bino wammanga bitunuulire kubanga oyinza okuva wano eno n'oga nti kati seeka kiki ekiddako ebyo mbitegedde ndi ready. Zaka eyina emiteeko gyayo era omusomo gwa zaka tojja kugusoma mu zino eddakiika ze tugenda okusomesa obeere ng'ogumalayo naye tunuulira ka episode kano obeere ng'olinda omuwalimu omulala biidhnillah enkya naluli obeere ng'ojja ogisoma abantu ab'enjawulo bakuŋŋaanyize naye ogenda okulabanga singa oba oli mulimi waliwo enteekateeka efaananako bwetyo gy'oba ogoberera naawe owa zaka. Ba waliwo omuntu ayinza okugamba nti sheekhe nze mbadde simanyi nze era ssente zange zonna naziteeka mu saddaaka nasima oluzzi ebyo birungi abantu baluganyulwamu nazimba tahfiizu nakola ki naye emyaka gyange gyonna siwanga kuki ku zaka naye mbadde nkola emirimu emirungi
ndi musajja mulimi nze buli lwe tukungula bwet mu kyalo mbaweereza kawunga senga muweereza ku kasooli bagundi mbaweereza amatooke nze bwenti bwenzize ntambula osobola okubanga gwe zaka wasinga giwulira mu maali yokka naye obadde okimanyi nti naawe ow'ebirimu osobola okuwa zaka mashallah obadde okimanyi nti gwe omuntu alina eggana lyo oba lya nte oba lya mbuzi oba lyaki ng'abawalimu era bwe bajja babitusomesa naawe oyina okubeera nti osobola okuwa zaka era buli wootunula bwoti noga nti abatwala zaka sirabangako omuntu atutte zaka nti atutte embuzi ku muzikiti nti atutte ente ku muzikiti ewa imaamu naawe kennyini nga weweetunuulira bwoti olabanga agwana okukwata ssente naawe kennyini osobola okubeera ng'owa zaka. Tulina bannaffe Allah akusaasidde omaliriza campus otandise okukola ku mirimu ganda wange oli mu Shukran Dawa Center otandise okukola ku mirimu kwasaganya kino kwasaganya kiri noga naye zaka nemiridde ntya kisobola okubanga gijojja contract ogenda wali n'ofunayo ennaku zino abaami bakayita akacuba okafunako emitwalo 2 ogenda olaba oli akuyise wano n'ofunawo 10 ogenda okulaba wiiki eddako ne bigaana ogenda otunuulira oluvannyuma okwasizaayo 3 avubuka webali awo ku Majestic ali mu ddiiru oluusi masimu ganeeno ogenda okulaba leero afunyeeyo luli biganye luli bagiziza ebirala ebifaananako ebityo amakulu mu ngeri yonna gy'otambulamu omulala wa musaala omulala musuubuzi ye maali weba tennaggwaawo akasawo ka sukaali kajjaase nakaako ayinza obutamanya naye buli omu mu ngeri ekola ki mwatambulira biidhnillah obusiraamu ddiini ngazi ddiini wa dawula teyalekerera bantu kubeera nti babonaabona ate ng'okusomesa weekuli kale ne bajja batusomesa abawalimu ab'enjawulo okusinziira bwe tujja tutambula biidhnillah nti omuntu asobola okusasula mu cash at hand ne cash at bank okitegeera oli musajja kola emirimu gyo biidhnillah singa akaseera kayitawo netutunuulira savings zo oba oli awo annually omwaka gweyiseewo ne tubeera nti tukola ki tulaba oba gujjaamu ne swab oba kyetuwandiise ekigero ekifaananako bwe kityo ate baganda bange abasiraamu kino katukiluŋŋamyemu era nekumwe abafuna emisaala oyina ssente hard cash kyetuyita ne swab ey'obusiraamu ejja ekyukakyuka okusinziira ku mulembe ne value mu biseera ebyo kubanga nti wetuba tugamba nti 85 grams of gold oyinza okusanga nga kosti yaazo emyaka 10 emabega yayawukanamukko mu kiseera kineeno twegamba tutunuulira nti nno omaliriza okuggyako expenses zo n'ebirala ebifaananako webityo savings zino z'oyinawo nga kuyiseeko omwaka mu mbeera efaananako webityo zandibadde zenkana kigero ki then we evaluate nti weziba ziweza value ya 85 grams according to that generation oba okusinziira ku mulembe gwa cost oguliwo mu kiseera ekyo ne tubeera nti tumanya percentage gy'olina okuwa kanti kugondezeemu kino kyetulaba waneeno nga 2.5% ogenda okulaba nga singa omuntu ayina akakadde ka ssente nga ke kasigaddewo mu ebyo bye tulina okugyamu emaali ye nga n'enniswabu eri oba ekigero kimaze okubeera nti kiwera ku kakadde ogenda olaba nga ajjako emitwalo 2.5 bw'aba ayina miliyoni 4 ogenda okulaba nga ajjako emitwalo 10 gyokka kubanga kyekyo kiba ekigero ekifaananako bwe kityo. Therefore baganda bange ab'ebitiibwa Allah w'ekitiibwa teyatutakisinga nnyo ogenda okutunuulira nga wano okuleeta ekintu okuva ebweru nga kigwa mu kakadde kamu emisolo gy'olina osasula oyinza okumaliriza okidabulinze bangamba nti emmotoka buno obutiini obutandikirwako n'ezirala osobola okukasuubula miliyoni 3 miliyoni 4 ogenda okutuuka wali eri taxes oba emisolo gy'osasula oluusi ne gidabulinga okitaba naye Allah w'ekitiibwa yatugirayo kiri ekiri aqallu kubanga bino ebitini we bijja byegatta nga birimu baraka biyamba society esingako obunene. Abantu abali mu business abo batera nnyo okubanga akugamba nze sina hard cash
nenga bwotunulira mu dduuka lye ly'amasimu ajjuza box yani omwaka guweddeko capital oyo yenna afaanana bw'atyo biidhnillah obusiraamu buyinza obutakubanga kuba omuntu ajjanaga seekani nawe wano mu seefu emitwalo 3 wembawaake 10 muba temuvuddeemu zisheekhe n'enkita ekya zaka la abantu batunuliramu capital yenkana atya biidhnillah kakati otunda tayiro oli mu arcade oyina sementi oyina warehouse oba oyina hardware n'ebirala ebifaananako ebityo capital yo ali worth what kati wabanga ali mu miliyoni 10 ogenda okulaba nga Allah w'ekitiibwa yeetaagamu miliyoni 2 n'ekitundu zokka ate n'emiteeko bwe gidda yakubuulira kale tubakubiriza nnyo okukwatagana n'ebitongole nga bino eno biidhnillah nojja obeera nga ekisookera ddala onoonya okumanya ekyokubiri n'obeera nga wafi amwalihim haqqun ma'lum mu maali yo mulimu ekigero ekimanyikiddwa lisaili wal mahrum ogenda okulaba nga kidda eri abantu abasaba nakugamba nti munaye haji mpaayo kyompa wal mahrum waliwo n'omulala gy'okusirika nga ye tayogedde naye ogenda okulaba nga naye yetaagwa okulabwa era maliriza n'ababiri baneeno tiwoba mulunzi ombuzi oba mulonzi mu nte ogenda okulaba nga Allah yatwanguyiza nnyo nti weziwera ente 30 tujjayo eja emu ate era tetunoonya nti esinga busava ku kyovolaba nti kigambibwa nti tulina okulonda abawalimu oba mu mbeera abantu abali educated ku zaka so oli kujjako ga nti sheikh Allah ayagala ziri 3 esisinga obusava abantu bagende beeyagale wobuliisa ekisava mashallah naye tunoonya ente eyitibwa attabia egoberera maama waayo si kutwala maama waayo mu mbeera efaananako ebityo era ogenda okulaba nga n'ensolo ezo zirina ebizoogerwako bingi nnyo naye ngezaako kuwa light kuki Allah kyatwagaliza ku bimera ogenda okulaba nga Allah ow'ekitiibwa wa atu haqqahu yawma haswadihi tutunuulira mu kiseera ng'okola ki ng'okungudde bw'otajja ku shamba y'omusajja noga wasimbye n'okusimba maama alaba ebijanjalo ogenda okubaza olubaza sooka oggyemu zaka yawma haswadihi mu kiseera ekyokungula era nakyo ogenda okulaba nga si buli akungula nti awazzaka omusajja asobola okuba neyiikanya naye byonna ebimera ne bifa najjamu grams oba kilograms ezitawera na 2 nagaseeka nafiiriddwa ebintu byange byakoze eki nzolaba ng'obusiraamu bwateekawo era ekigero nti wezimala okuwera 650 abamanyamu 7 naye ala kulli hal ogenda okulaba mu lunaku lwaki lwamakungula si kujja buzinoyimirira noga gwesaliza wali eri 5 ku 10 obeere ng'ogitukutulirako mu mbeera esinga bwetyo mujjamu ne education nyingi nnyo bingi nnyo bye tutatemyetemye waneeno naye olw'okuba nti House of Zaka and Waqf Uganda eteeseteese emisomo egy'enjawulo n'abasomesa ab'enjawulo era ku mulamwa guno gwennyini ogwa zaka kikulu nnyo obeere ng'ofollowinga emisomo otunuulire bye bongeramu seeka bibuuzo nga bineeno seeka munnange bwe mba nfudde emaali yange nsobola okubeera nga ate bagijjamu zaka n'ebirala ebifaananako ebiti ebikola ki ebigaziwa ndi mwana nina essomero abayizi basasula waliwo abalina amabanyi waliwo n'ebisigadde ogenda okulaba nti nno ffenna tulina omulamwa mu mbeera efaanana bwetyo wa aqimu salata wa atu zaka empaji gye tusinga okukola buli lunaku ey'okusaala esswala Allah yagigoberezaako mpaji yakuwa zaka biidhnillah olw'obukulu waki bwa zaka bakubiriza era nga mbalamira nti ng'omwaka guno wetugenze tuguwumbye kituufu osobola okubanga wali affected wali ewasooka mu covid naye wano nga Allah agenze ataamu mu mbeera abalala gujolabanga covid afiiriddwa ennyo waliwo abantu nga bafunyeemu nnyo akitegeera yalina stock we yamukaddiwako n'amufulumya ku kkuba ebintu bibadde tebikyayingira kati ye nga waakoledde tegerekese n'abalala abafaananako we batyo abadde alina supplies zakola medical supplies n'ebisigadde nga waafunidde abo Allah ffenna abeera nga atutunulamu therefore bakubiriza okubeera nti twongera okubeera nti tutya Allah ow'ekitiibwa twesabira tusabirigane wabula watawakkal ala Allah wakafa billahi wakiila kikulu nnyo okuteeka obwesigwe bwaffe mu Allah mu nsonga zonna Allah ow'ekitiibwa atumalira biidhnillah twongera okubakubiriza insha Allah
okulaba nti mujjumbira emisomo egifaananako nga bwe giti era tusaba Allah ow'ekitiibwa abasasulemu obulungi n'abateesiteesi bonna aba House of Zakah and Waqf Uganda abali ku plot 9 Perryman Garden wano ku Old Kampala insha Allah abeerenga abawa obulungi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.